lwaki abasajja b'omukyalo tebagwamu maanyi ga kisajja? Lwaki kiba kizibu okusanga omusajja abeera mu kyalo nti talina maanyi ga kisajja? Abaami bamikwano mugamba mutya? Nsooka babuuzaako. Mugamba mutya bamikwano, kansuubire muli bulungi, emirimu giri gitya? Abakyala bali batya? Ba girlfriend, abaami nammwe ba boyfriend bali batya? Bakyala bannange, tutudde twebuuza lwaki abasajja b'omukyalo tebagwamu maanyi ga kisajja? Lwaki abasajja b'omukyalo tebagwamu maanyi ga kisajja? Omukuguruuti gemanya, tuli ku nsonga za kisenge. Abasajja b'omukyalo, omanyi abasajja abo be bantu b'osanga nga ye ekizze kyalya. Be bantu b'osanga nga ye ekizze kyakola ki? Kyalya. N'omusanga omusajja oyo akutte omuwogo ali mu kkubo, akutte omuwogo ali mu kulya nga mubisi, ate ng'engeri gy'agususizzaamu tagukalakase na gukalakata. Tagukalakase na gukalakata, just akozesezza omumwa n'ali omuwogo. Omanyi omusajja oyo omuwogo ogwo kye gumukolera mu ndoomo? N'osanga omusajja w'omukyalo, tuli kuba mukyalo eri mukyalo, ye waka bagenda ne banoga doodo, ne banoga ebbuga liba mu nnimiro, ne batokosa, ne batokosa, ne bateekamu omunnyo, ne balya. Ne batokosa, ne bateekamu omunnyo, ne balya. Lwa nsonga y'emmere yaabwe, wabula ali mu kulya emmere, naye n'egundi ye ng'omuntu ng'omusajja, edda bujja. Nkugambye bagenda ne banoga doodo, ne batokosa, ne balya. Omusajja w'omukyalo oyo ye muntu gw'oyinza ossanga n'akuula ekinyeebwa nga kiri mu ttaka. N'akikuula kati n'asusa empeke emu ku emu bw'akolaki? Bw'atekayo naye ng'akudde kikuule. Nze kyalo nkibadde nakibeeramukko era abantu abasinga nkolaki? Mbategeera. Ng'akudde ekinyeebwa ekyo ali mu kirya. Ali mu kirya kibisi, sigamba nti oba kigenzeeko omusana, sigamba nti oba kisanze bakyanise, just ali mu kirya kibisi. Omanyi ekinyeebwa omwami oyo kye kimukolera? N'osanga omusajja w'omukyalo, abasajja b'omukyalo by the way, mweno gye mugendera ku maduuka ne mugula emmwanyi, emmwanyi ezo ze mulya, ye atoola omumwanyi gwe, atoola omumwanyi gwe. Ze nalina jjajja wange ng'alina omumwanyi naye nga gwo temugunogaako, era omumwanyi ogwo gwalinga gwa gundi, gugwe gwakulya. Jjajja ng'agamba omumwanyi guno gwange gwakulya, jjajja ogulya otya? Namwetegereza nnyo ng'atoola emmwanyi n'azaanika, n'amala ozzaanika n'azisekula. Bw'amala ozzisekula n'aziteekako ku ntamuka tini, ne zibuguma n'aziggyayo n'ateeka mu kikebe. Mugendanga mu nnimiro gy'ali ku bumwanyi bw'ameketa, mugendanga ku nnimiro gy'ali ku bumwanyi bw'ategeka. Tebuyise mu mashini, tebuyise mu ki, naye nga bumwanyi bubwe ye yabwekoledde ali mu bbugaayo. Ng'amanyi n'obbulya yadde tebugize, n'asanga akakalu n'akaggyayo n'akasusa n'akateeka mu kamwa n'akagaaya n'atabaako ky'abaddeko. Eyo y'ensonga lwaki abaami b'omukyalo amaanyi tegabaggwamu. Era osanga omwami w'omukyalo ng'emyaka mikulu naye nga buli kimu ekikyakikola, n'omusanga nga mukulu naye ng'omuwala gw'alina gw'awasizza muto. Olw'ensonga amaanyi alina, embeera ze n'okuzaala azaala. Naye kati osanga abaami b'ekibuga Ssekibotte wange yenna yagonda yalebera bulebezi bwati, abadde alya nkoko chips, tamanyi nga tosaana namuleetera ssowaani, kwegamba okola ka dining n'omuleetera doodooyo nga mumutokosezza. My goodness, ayinza okugamba ekigambo simanyi nakyayinza kuddamu. Abaami sijja kuddayo eyo, naye ekintu ekijjize ekikuumya abaami b'ekyalo, nkugambye asobola okukeera ku makya n'akwata omuwogo n'agenda n'agusima n'agususa n'atandika okugulya. Kati gwe owaabwa n'okikozeeko ddi? N'agenda n'alima ebinyeebwa n'akuula n'alya ekinyeebwa. Omanyi wetu okulya ekinyeebwa nga kyakava mu nnimiro? Ekinyeebwa kyo kirina gundi ze kikuwa nga gwe omwami. N'afumba doodo, ne bamufumbira doodo nga temuli ki,
Just oba katungulu newe kaba kabuzera tebaka tebe stressinga nako naleta otunyo natekamu otunyo ne baleta omwami na uta supuwe no amumode gwe laberawo nego omanye ebirungo byafunye mu mubiri gwe soba mikwana abami woba oli mu kibuga nengo yagala okuuma omutindo gwo so soka ngano ddako mu kyalo no soka no yiriba ku mbeera eyo Oba sente weziri manya nti ndi mukyakube Kampala kiba kizibu munnaye ngamba nti kantokose dodo kiba kizibu naye abekyalo bo basobola okikola olw'embeera zaabwe bakimanyira naye ate kiba kuuma oludda osanga omusajja omukulu nga ye akugamba nze ndasabulasi wenjirira bwe nti mpitawo buyisi wenjirira bwe nti mpitawo ku buyisi naye kati gwe mwami oyitawo ddi Hey, oh, you say what dimuguano. So, my mikwano mbega iri tebadia. Enamba nga 0705-76-70-63. Subscribe, comment, inga, kuwata kukadi. Lwaaki abami abekyalo tebagwaamu maanyi Gakisajja. Yeba ndembozi, siba damu, siba zako mukono. Mubera vlonche, mwera wa.